Akubiddwa amasannyalaze negamuttirawo Justin Nantalo w'abaana abano omutuuze ku kyalo Kiyagi mu ggombolola y'e Buikwe mu disitulikiti y'e Buikwe. We tutuukidde mu kifo amasannyalaze we gamuttidde ng'omulambo gwe gukyali waafiiridde era ng'abatuuze bangi bakuŋŋaanye okulaba ekigenda mu maaso. Omu ku basoose okutegeera ekikangabwa kino Ssaalongo Kayizi agambye nti ku ssaawa 12:00 ez'okumakya Abadde yaakatuuka mu luggya n'alaba omutuuze Rogers Jjuuko gw'amanyi obulungi kubanga muliraanwa we ng'aliko ky'akola ku muntu Abadde yeebase ku ttaka kwe kumuboggolera. Agambye nti Jjuuko olutunuddeyo n'amulaba n'adduka naye kwe kumugoba nga bw'akuba enduulu nga bw'ayita abantu okumuyamba nga bw'amulumiriza okuba omutemu wabula nti Jjuuko asobodde okudduka n'amuleka. Mukyala Abadde ava okusunda amazzi n'akagwamu amasanyalaze gamusse. Kikolwa kibi nnyo, kikolwa kibi nnyo. Nvumirira ne sikuvumirira ku kyalo kyaffe ku kino ne mmuluka n'eggombolola ne Uganda okutwaliza awamu abantu ababba amasanyalaze. Tubeegayiridde, tubeegayiridde nakyo kireme kutufuukira kizibu kimalawo obulamu bwaffe. Tusaba ne gavumenti ya Uganda yaumeme eyongeremu amaanyi mu nkuuma y'amasanyalaze. Kati Abadde avuyira muli mu masanyalaze nga tasobola kwetaasa. Okay. Kwe waayo olwo erimaze okuwa mazzi muliwa ngaali mu mazzi muli. Abatuuze bagambye nti ono Abadde yeefunyiridde okubba amasannyalaze ng'aliko akawaya ke yali yayisa mu ttaka kyokka oluvannyuma n'abaako w'akayisa mu bbanga nga kati kabadde kasembedde. N'afuna waaya n'aziteekako waaya n'aziruupingako kati n'atandika okukwata obuwaya buno ng'agenda abuyisa ku miti ku miti ku miti butambula wano emailo ndo yeka namba nagenda nga buyisa wano malimiro obange mu kitundu paka uweka Abadde Museveni sidde era nga mubuulize y'ensonga nti yalibadde tasobola ate kulaba nga akola ekikolwa nga kino ekyobulabe okutambuza amasannyalaze ebbanga eriwanvu bwe rityo. Kayizi atulambuza waya gy'ebadde yayisibwa okutuukira ddala awaka. Poliisi okuva e Buikwe ne Lugazi eze ne yeekebejja omulambo ssaako amaka amasannyalaze mwe gabadde galaga. Nafunye ekikangabwa ku makya ga leero 12:15 nga mpulira ow'ekizindaalo ng'alanga nti omutuuze wange omu amasannyalaze gaamukubye era mbadde mu nnimiro ninziruka mangu no okulaba embeera ebaddewo era ngenze okutuuka nga kituufu ng'omutuuze amasannyalaze nga gaamukubye. Omulambo poliisi egututte e Buikwe gye basanze Jjuuko naye n'aggibwayo n'atwalibwa ku poliisi e Lugazi nga kati gy'akuumibwa. Omubaka wa Lugazi Municipality mu Paalamenti Steven Serubula avumiridde eky'okubbirira amasannyalaze mu ngeri ey'obulagajjavu kyokka era n'asaba ne gavumenti okukendeeza ku bbeeyi y'amasannyalaze abantu basobole okugakozesa mu bulambulukufu kibeewaza abagabba. Twagala okusaba gavumenti ekendeze ku bbeeyi y'amasannyalaze. Wano ffe tusinza ddaamu n'amasannyalaze amaanyi. Zuka president bwe yayogerako n'agamba ekizibu kya Uganda kati masannyalaze tulina mangi nnyo naye amasannyalaze amangi ennyo lwaki bbeeyi eba waggulu. Mukasa Kivumbi yakusakidde eggule lino ku lwa Bukedde TV.